Tuli wa sister wa Asiya waka wabade wa funda ni mamuleta Asiya li wano wagala mesedwa wali wagala mesedwa awola wa spice Diana wali abantu banja benja ulo abebe teba webali okubante balaga Asiya omukwano balaga Asiya okumubelela abantu baka mocha bona bakuwelede wano okubante Asiya bamulaga omukwano bamuwelekera mchitibwa waka wafunze olwa abantu so nebasalawo. Nebasalawo baje mu kisaawe. Nebasalawo baje wano mu kisaawe babenga ate Asiya bamuwelekera so Spice Diana abagamba gabafuna yo kutente awo agabafuna yo tente abafunire yo kone ku butebe abafunire yo kumaze so nabole montre na Asiya gwe yakoze mu content nafuna kasente olwa Asiya so moje banange mubereewo mubako chamukola so abantu banji nyonyo abeka mocha
baze okuba nti babererawo Asiya bamulaga omukwano abantu bayitirivu nnyo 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 nnyo. So Asiya yoyogola mu katenti yawo bamujeye waka ne bamuteeka mu katenti olwa bungi bw'abantu nga ewaka wonna wajjudde kama kyayo na yonna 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 eweddeyo. So nga ewaka tebalina bakyasobola kuteeka Asiya wabula nga kibalina okukola kumuteeka mu kisaawe. Aspice Diana obudde buno avaawo alimu kugenda naye nga agenda kuba asindika ebintu byasuubizza. So abantu be Kamwokya mwana balaze Asiya omukwano babaddewo webali bantu banjawulo bakyayika wono ku kisaawe. Bakyayika mu kisaawe okuba nti babererawo Asiya mu mbeera eno gy'alimu mu bulumi bw'alimu. So Katonda yagaba era yajjawo so TV ez'enjawulo nazo we ziri wano era nga omanyi TV ze Uganda ez'abanyampe wali wonna wedede. Ziberawo okubanga zibatuusako. Obango masibola so abantu banji nyo bali mukaba abokuvunanyizibwa bana basinga Asiya bali mtu wanga tali obuvunanyizibwa naye omuganda wanga gamba tuzako kamera oli mulabe wali tent ye wali mumusibulira wakubye kubuyemu ayagala mukwapole so kwa nyuma bali anga batamula bangako alinga nga tabiranga ko wakamocha. So thank you so much kwa mubira ku rujuliro. Peace and love abantu bali gatigenda masubananga musomesa. So baganda bange chino Ndasaba ntwe no kumanya Asiya yane abadaze to waji abadde ategeza chimu bantu weka mocha no chikwe cha kuyiga gwali eyo bofa nsegenda kuwe kuonye oba so banaye abantu banje nyo abantu banje nyo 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 banje nyo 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 wano eka mocha okubanti bakungubagira Asiya nga babererawo Asiya nga bamulaga Asiya omukwano nga bamusibula. Tuyina YouTube channel bagiyita MC Uncle Benny bananga ngenda mubaleterako masa awo nga tandisa okukola MC Uncle Benny watapo nyo MC Uncle Benny. So ne TikTok jali MC Uncle Benny bananga oyichali wange nyo banga dene nyonyonyo njamu banyonyola mpola butuna tutandisa okukola emirimu awo maso naye nga abantu be Kamwokya tukiriza batugane balaze Asiya omukwano bamulaze nti takomye kuba nti president yatumbula ekitundu kyabwe obula ne Asiya akoze omulimu gw'amaanyi bakoze ekintu ky'amaanyi okubanga ashongerako okuba nti abantu bongera okumanya Kamwokya olwa Asiya abantu bongera okumanya Kamwokya because of Asiya. So manager Roger mulabyeka okyali wange njagala genda mukonda koko manager wa Spice Diana otagala kamera Maja Spice Diana Oloja Wekamo chambi ajukwe Nemu tekeko kadata wa mikuwano Chikenda kundu manyonga masivu Denanga kasende kenazenda kukawedeo
kaweddewo emazima mubadde mugamba taddeko mutaddeko nenga mulimba ine namba giteke wawo ba mkwano biva bambi teka we namba badde giteka oko namba ya data giteke ko teka ko data enomba maye taka uya fadi Banange abantu banje nyonyo baze okubanje babelerawo Asiya ngabwe mulimo kwa ngenda kusoka mveka tono nyonze ngenda kusoka mbeleke katono nyo tuja ko moto bawo update uwa Asiya kuwa muganda wafe soka mbelekeleze mko katono nyo ngenda kuba nko maopesi.